Abantu ab'enjawulo beetabye mu kusabira emyoyo gyabo abaafiira mu lyato lya MV Tempula ku nnyanja Nalubaale mu 2018 wamu n'okwebaza Katonda olw'obulamu bwabo abaasimatuka akabenje kano. Sumba yali abuuse mu lyato nga n'okuwuga awuze ni waliwo yamukuba enkasi ate eryato kwe baali niyato gubage n'okugamba yamukuba ng'ate omulaba waali. Waluwe chijia mutima guno, noti ya mnoga mani, oba, te ya mwagaliza kuona. Mubeta ya mkusawa kuno kubadeko mumyuka wakati kiluo kubire. Uwechitibu alotiria ni Robert Wagwansibirwa. Omulangira David Chintuwa Sajja omukubakao na wo. Umbaka wa Namibia mu Uganda Godfrey Chirumira. Minister webi okulinda na abazidwa nako Vincent Bamulanga Chisempija. Abakungu kufamu bwakabaka bwa Buganda. Basenkulu mubitongile bibu wakabaka. Banadini. Bakao na obeliato. Abatuzi bempata na abantu abalala. Akaongezi kegulo bakungande mu makago mukungu John Fred Chimba Freeman okwetaba mukusabira abantu abasoma 13 abaafiira mu kabenje kera tulya MV Tempula ku nnyanja Nalubaale. Wabadde onokusonda ensimbi ez'okuzimba ekereziya ya St. Paul ya Nongondwe empata mukono ezimbibwa bakawonawo ng'akabonero ak'okwebaza abantu beno okubanyulula mu nnyanja embeera bwe yali ng'ebasobyeko. Okusaba kuno kukulembeddwamu Musinyoli wa Inandi Katende bw'abadde abuulira ebaze bakawonawo b'eryato olw'okutuukiza obukulu bw'okwebaza Katonda. Gye tulimu wano ya Ukalisitiya okwebaza Katonda olw'okutuwa omwana we n'atulokola. Era kuwala okunotuku yebaza yakwata omugati ne yebaza yakwata evini ne yebaza nafe tukwata evi yatulekera kino mukikolanga ne twebaza. Awo nno okwebaza kwaffe bwe tukusibira mu kitambiro kya misa nga bwe tukoze tuba tukikowaliza kikumi ku kikumi. Musinyoli Katende laye bazizza bakawo nabo bano olw'okusalawo okuzimba ekereziya ya St. Paul ya Nongondwe empata mukono Kisoga ng'akawuni akenkukunala akalaga nti baasima Katonda okubawonya akabenje k'eryato. We oli omu oli omu omugenge yagenda yaddayo mukama waffe n'amwebaza ate bwe yeebaza omukama yamwongerako obone amaga nti oli kakati gwe towonya buwonyi kigenge naye oli bulungi wenna bakiyita wellness. You're all well. We're not good. Buli lwe twebaza Katonda ate ayongera naffe okutukutukuza ne tubeera bulungi okusingawo ne tuwulira emirembe mbulamu bwaffe. N'olwekyo okwebaza tukufuule mpisa era nyinza n'okugamba tusome eddiini ey'okwebaza. Omulangira David Kintu Asajja nga ye muyima waabo bakawo nawo akabenje kano akanyumya nga lutabaalo. Tumutende ntendereza simanyi ndoza eryato bwe lyali lyewuzise bwe liti nga ngezaako okugamba bannange mudde eno oba lyali jengo oba yali mpewo oba baali bajjajja oba ki nze nasooka mu nnyanja kati bannange abaasigala ku lyato nga bagamba you can make it you can make it you can make it naye nali nga ntuseeko nga wali mita nga asatu ate nabo bannange eryato ne likola ki neribayu. Omulangira era yebaziza abantu b'empatta abaafuba okutaasa obulamu bwabo ne basimatuka akabenje nti nze nayina ekirungi nayina life jacket naye sakka mu nnyanja kwegamba Katonda alinga eyanzijja ku lyato ate ananteeka ku mazzi ng'omutwe gwe guli waggulu. Ekyo nakyo ndaba kyali kyewuunyo kubanga ekintu ekinene bwe kigwa mu mazzi kisooka kukka ne kidda ate Katonda yantaasaamu kubanga waliwo n'abalina jacket era abaafa. Omumyuka w'okubiri owa Katikkiro Lotterian Robert Wagwansibirwa naye akkaatirizza obukulu obw'okwebaza Katonda. Oweekitiibwa Nsibirwa yeebazizza abatuuze b'empatta abaakola obutaweera okulaba nga bataasaawo bonna abaawona eryato era n'awaayo ensimbi obukadde 3 ez'okuyambako okumaliriza ekereziya y'empatta. Mukama fenna ayina ekisa kyatutwaliramu naye twebaza olw'obulamu bwabwe
kwebaza olw'emirundi gy'abakozesa kubanga mu baafa mwalimu bangi abaali ab'obuvunaanyizibwa abaali bakoze ebintu ebingi mu nsi yaffe n'eri abantu baffe ffenna ly'ekkubo naye olumu tuba tulowooza obudde bukyaliyo. Minisitule y'ebyokwerinda n'abaazirwanako Vincent Bamulanga Kisempijja ategeeza nga gavumenti bw'emaliriza enteekateeka z'okukuba mmaapu y'ennyanja Nalubaale nga kino kyakwanguyizaako entambula y'oku mazzi n'okwewala obubenje. Omukungu John Fred Kiyimba Freeman ku lwabakkaawo nawo yeebazza abatuuze b'empatta abaavuga amaato ne babanyulula mu nnyanja era waddeyo ensimbi obukadde 10 okuzimba ekereziya. Omubaka wa Namibia mu Uganda Godfrey Kirumira yeeyamye ku lwabanne nti bateekeddwa okukola kyonna ekisoboka okulaba ng'ekereziya gye beeyamye okuzimba bagimaliriza era naye n'ateekawo ensimbi obukadde 10. Ng'ali waggulu ng'ataddeko akakofiira aliwo okukwaggulu ku booti naye Katonda ono gy'akolera ebibye eryato bwe lyagwiramu bwe lyewunzika bweri nze saagwa munda mu mazzi lyagenda okumala okwefuula nga ndi waggulu. Iwanvu tuzetegeka omukolo guno tubadde tuvuga abaato ne tugenda mukima beach ne tutuulawo ne tukola enkiiko era neebaza nnyo petron zimba ekereziya kati ekyo kyanjawulo nnyo kuba abalala mulya buli mmere ne mugenda naye kati bataddewo ekijjukizo abantu bwe banaagenderanga ne basinza Katonda ne bamwebaza olw'okuba nti atuwadde obulamu atuwadde n'obusobozi okukola ebintu byenda okukola. N'abantu abalala omubadde abakungu ba Kabaka omubadde omukungu mu kibi muzzaŋŋanda nabo bawadde ensimbi mu ngeri y'okudduukirira. Kalonda Kibuule yabadde okuladeota TV amasukkulumu.